Mawulire mabi nnyo agavudde mu kitundu ekyo ate mu mawulire amalala ge tulina. Kkooti y'e Nakawa eggalidde Amyuka Mmeeya wa Kampala Central Hanifa Mpungu nga kigambibwa nti ono yabba ssente ezisoba mu bukadde 1,405 mu ddiiru y'ettaka. Kkooti azze yeebikiridde nga tayagala kumukuba bifaananyi. Omumyuka wa Mmeeya wa Kampala Central Hanifa Mpungu asimbiddwa mu kkooti y'e Nakawa n'avunaanibwa omusango okufuna ssente mu 1,405 obukadde 1,405 mu ddiiru y'ettaka. Omusango gubadde mu maaso g'omulamuzi Rita Newumbe Kidasa era bwagumusomedde agwegaanye nga bakirayo ebika okulemesa bannamawulire okumukwata ebifaananyi. Mpungu asabye okweyimirirwa akakalu ka kkooti era n'abantu ab'okumweyimirira babaddewo wabula tekisobose olw'ekiwandiiko ky'omusirikale wa poliisi anoonyereza ku musango guno Peter Abona okutegeeza kkooti nga bwe yakwatibwa poliisi ya Kira Road nga 12 omwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde ne bamugulako omusango kyokka bwe yayimbulwa akakalu ka poliisi yafuuka musugu w'ekanyanya. Bw'atyo omulamuzi Kidasa asazeewo okumusindika kwa limanda amukomere eruzira okutuusa nga 2 omwezi guno. Kigambibwa nti mwaka gwa 2021 Mpungu yagusa Tony Grace Mulinde ettaka ly'ekitundu kya Yika erisangibwa ku Bakery Road Entebbe mu disitulikiti y'e Wakiso era nga yamusasulako ssente obukadde 1,405. Bwe yayagala okozesa ettaka lino bamutegeeza ng'ettaka lino bwe lisalirira Mpungu era ly'abasawo abeegattira mu kibiina kya Uganda Nurses and Midwives Union nga baali bamuwadde ekyapa ky'ettaka lino okukikyusa. Kigambibwa Mulinde yasalawo Mpungu amuddize ssente ze kyokka bwe yagaana n'amugulako omusango. Damba Tadeo yakusakidde gwire eno.